kama nti Katonda goba wesiga era yajjo kuyamba oboli awo kola kyosobola ate bisiga dobire kere Katonda aberenga akutambuza okujjawo okutwala kudala eddala enkuba etandise okutonya amawulire katakanza okutegeeza nti bannange mubeeko kye mukola abantu abali mu ntobazi abali mu bifonga temugwanidde kubibeeramu ekyamazima enkuba etandise okutonya malabyeko emmotoka ezipakinze opakinze bali nga n'abantu tebazirimu naye enkuba n'amazzi ne gazitwala ekitabadde kirungi nnyo kakati nawe olina okubeera omwegendereza naddala ngovuga emotoka mbisere byankuba obango jipakinze mukifo kyo mayintu wana amazzi gatero okuyitawo ekyamazima oyinza okudda ng'emotoka yo togiraba naffe abatambula tubeere beegendereza kubanga enkuba okusinziira ku byonna batugamba egenda kubeera mpitirivu nnyo obungi gwajeetaaga ng'olina oyinza ogikozeseza kyobaokola genda maaso n'okuba nti okozesa enkuba eno bannaffe abalimi mulembeke amazzi ago abasobola okusima enzizi abasobola okusima ebinnya abasobola okusima ddaamu n'ebirala mubikole kubanga ekyamazima kiri nti ate bweneemala okutonnya ennyo bweti tugenda kufuna akaseera akeekyeya nabwe kitongeze tugikozesa olwo kubanga tugifunamu nze Morris Mukibye Mugave a programu zukuka n'ensonga Tuwale tukusegeza nti na kuzumweza abiri mutandu yonoko lwalero tukenda kupata kutusako program obe inteka teka ate yo kusuma budget yo waka waka abu Uganda era kusawe yonga nyane chitundu utelevu eja kubanga eja ulire inteka teka yo waka waka munteka teke kwa banti abantu basaba sajia ato obulamu buchuka ko budget ya gwa yali ya bili abiri mwe bili bili abiri mwe satu ya tunuri ya nyo kula banti abatu sa obuweleza eri abantu basaba sajia yo makaguno egenda kutunulira ngeri gye bayinza okulaakulanyaamu abantu basaba sajja si mu nteekateeka ya kulaba nti service zokka zituka mutusi gye muli naye naffe ffennyini obutabongoota kubanga gavumenti eno ya kulaba nga abantu tebabongoota kitegeeza balina kubeera nga bali active baparticipatinga nabo bennyini nyini mu kukola ssente ate ne mu kwejja mu mbeera ey'obwavu nabwe kityo egenda kubanga esomwa olunaku olwali twagadde tambulirawo ku nteekateeka y'emu twagala twebuuze engeri abantu basaba sajja gye bayinza okulaakulanamu na gatuyita mu nteekateeka eya business entonotono kuba tukimanyi bulungi teri muntu ayinza kugamba nti kakati ayina obuwumbi n'obuwumbi bw'ensimbi bwagenda okukozesa okusobola okutandikawo bizinensi abantu abasinga wano mu Buganda tusobola bitonotono bitonotono mpola mpola bu business bwa family bu business bwa sechinomu bu business butonotono bwa group group ze tukunganyizawo ez'abavubuka n'ebirala kitegeeza nti tetusobola kufuna nsimbi za wamu nnene naye mu kukola business entonotono abantu bo abali mu bwakabaka ne Uganda n'okutwalira wamu bayinza kukulaakulana bati onaku lwaleero anyina mukadde wange John Kakungulu Walugembe era nga atwala ekitongole kiyamba abeegattira wamu mu nteekateeka abalina business entonotono ate kitegeeza nti eyo sekta agimanyi bulungi twagala kituli onaku lwaleero nga twagala abantu baffe obutabongoota abantu baffe okubeera nga bakola tuyinza tu okukikkiriza nti ddala business entonotono bisobola okukulaakulanya abantu basabasajja sanyusa okulaba webale kubeera ku Terefayina ya ffe omugave mukibi webale kunkyaza weewaawo tv obujjaji weewaawo nga bwe ntandise nti tugenda kuwuliza bajeti gye bujja maasaawo saawa zijja kubeera nnya n'ekitundu naye egenda ku omulamwa guli ku butabongoota omuntu yenna atabongoota kitegeeza ali active Tufu kuba buli lwobo bongoota ate oba olina kyokola tosobola kubongoota nga olina kyokola so amasomo gye watugaa tetubongoota kitegeeza tuteeka okuba active ng'amaaso gali bulindaala nga tulaba opportunities oba emikisa egy'enjawulo nenge gye tusobola okuzikozesamu okuba nti twekulaakulanya ng'abantu abantu abasinga obungi batunulya nnyo ebinene era ne basuubira nti n'entandikwa erina kubeera nnene ne basuubira nti obulamu bulina kukyuka lwa binene Naye oli nnyo mu business entonotono n'abantu bana abali mu business ezi entonotono twagala twebuuze zisobolera kisoka zisobola okukyusa obulamu bw'abantu ekyokubiri zitya omugave mu kibi bwe tuba tuzimba enju tutandika ne kituyita omusingi kituufu enju bw'eba enaayambuka katugaa ogenda kuzimba kalina ate weewunya oba ozimba omusingi osinga kukka wansi kuba omusingi guno gwe gukyasinze obuki Obukulu kunyweza. Era olibwa omunyonyola nti nzimba kalina naye nzika wansi olusi ayinza obutakola ki? Kutakutegeera mangu. Ayinza obutakitegeera mangu nti ate yandiyambusa ate lwaki osooka kukola ki? Kirira wansi. Yes. So omuntu abantu baffe bateeka okutegeera nti teri nsi ekuze ng'etandikira mu binene. Buli nsi gye tulabye oba Amerika, oba China, oba Vietnam bonna batandise bakola obuntu butono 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 ne bw'obigasse ne bifuuka ebinene. Naye wano twagala nnyo okutunuulira abantu maybe betulaba mu firimu n'ebirala
Ngamba bwengenda mu America njafuna omudidi nzije nkolechi bakolachi banka ngo bankolechi we bintu tubwe bitu ninga kan so abantu batekotegera nti eche kitono kyolina osobola otandikira onula banga okula ekintu ekyamanyi nayo teko okubanga mu luzungu tuchita consistent golemerako tosobola atandika kintu lero kino nochiduka muno tandika kiri nochiduka muno tandika kiri nochifuna mu mulamwa no abantu bafate kotegera nti bobo kutelain katugambe ni mamwanyi emwanyi eyo jirwe mu kubabuli romala mwe bango ige bintu bingi of course okole enso bingo tandika wa mu process nebo jibuko boko zechi obojibuso obojizenso biyo so ate kiba kirungi nnyo nokole enso byezo nga sente tulina ofirwa kitono natunateka mchinene. Eee, neka tukogenze uoze milioni vitano, koze nsubi, milioni vinazi koze zitia. Zigenze. Enyumba bakoze batia. Bajitute. So, chine chintu chua kutani kwa wakatono. Nechite gezanti, kutani kwa wakatono, obato lina. No, kutani kwa wakatono mzungu, tukita proof of concept. So, kutegere kuzakile chua galo kulachi, okola. Nsubi yozi kole, ngochari mutono, osobolo kugaziwa. Katinge chokolo kozechi ochitegera bulungi sa watu afebate kotegera tonyuma ntandikwa ntono obumaze university tandikirawo mchalo toganze njagala soka funa mulimu mu kitongole kinene mfune office nga naba secretary ninachi so abavubuka banji kibalete dobuzibu ensonge bobo tunolide Uganda okutwalira wamu ninza tuchikomye mu Buganda yes. Masaza gasa basajja masaza ekumi n'omunaana. Yes. Bobo batunulide abavubuka no tunulira business notono waliwo ezikoze n'ezigudde. Osubira sectors ki enkulu esobola okutuyambako amangu okukyangu ya amangu. Tuteekwa okutandikira mu bulimi kuba Buganda ne Uganda mu luzungu tukita competitive advantage amanyi gafaweko gali mu bulimi. Ate bwe tutandika okutambuza obulimi buno nga business tujifuna mze nagenda juze kikyuseeyo ninda abavubuka nga bavuga kaundo ningamba haba no busente bazijibu nedda bano balima nanansi tebalina ttaka wabula apangisa sizoni nalime nanansi nazitika nazitunda bagagawalideyo mu byalo so abantu bafa bali mu kibuga abadduka ekyalo badda mu boda boda bayinza okuddayo mu kyalo ng'ebintu byakyuka dda nga ate bali be balekayo ate babasinga ki bumali so abavubuka batekotegera nti Buganda tekyali kya teri kitundu kimu mu Buganda kikyo kisobola okuyita ekya teri yo tekyali kitegeza buli kifo kiri abano sobola okukolerawo business nekola ki nekwatayo so boboli n'ettakali wa muzeyi we yakulekera ettaka toddukayo ga eri wala nnyo no tutandikire na basenze tutandikire mu bulimi so sector eyo bulimi obulimi bobogerako buina ndajita value chain kitofu buina emitendera mingi yes oba twizo zite enyingo kitofu enyingo mpitirivu obungi yes ku mutata ndiko obutandisi yes nyingo chi oyinzo zita muzoneze njawulo okumusiga ekifananye kigaze ekyawamu wayinza okugamba nti ze kantapingire wano. Kati buli muntu kaga Katonda yakuwa obusobozi bwo. Otekotegera nti obusobozi bwange n'obwagazi buli wano. Bogenda mu bulimi. We wali alima akwate enkumbi n'akola ki? N'alima yasokerwako. Then n'obeerayo n'oyo nga talima naye wabula agula ebirime. Agenda mu balimye n'abajjako ebintu n'afuna emmotoka n'abitwaja abitutte n'afuna amagoba. Bwetugera katono awo nyinyo tarawo tandikire nti yes. Tugambye enyinga esooka ye mulimi ye nyinyi osobola okusalawo n'ogamba nti kanzire yo nime kulima oyinza okulima gwe nyinyi oba oyinza ofuna abantu ne bakulimira naye ng'oli ku level ya kulima n'abavubuka bateko kitegeera nti bwe tugamba olima tekitegeeza gwa nkumbi no tukugambye oteko jidukanya nga business yes. Business si buli kimu kyokyekolera so oyinza okufuna eka zo 10 nenga sigwakola nozipangisa nofuna abalima balima noba monitoringa no making sure anti bafuide dagala no making sure anti teri mubya itawo no kidukanya ngabona dukanye dukali omukibuga ekyo
osoro kufuna sente ngolimye kulevye yes leve ndala yinzo ku leve dako bebanu betuita abasubuzi ntigwe tolima na ye ononya abalimye bali abalimye sizoni yabwe netuka yes no bagula ko bebalimye nofuna akatale jogendo okola ki oyinzo tunda ebyo oyinzo kabitwale wo bulenzi mu katale oyinzo bitwale Masaka mu Kampala oyinzo bilete Kampala mu Rwanda oyinzo bitwale mbweru kwega neyo na yo levo tolimye yes osubude busubuzi ngabe biri nobiwa abalaba byagalo because yes. Sa oyina chogase ko tuna chogase na ne just obije wano noguza ono exactly awonofunawo zofunyewo yes tuta nyoko gere ngombe badesiko kubera na kuzine badaba eri ku value nzija addition nzija kati oyo kati we wali olinga yagata ko muchi mutindo kati ono bwamalo gula ku mulimi ya muletera ono naguli nana sina zikola mu juice oguze ku musubuzi oguze ku musubuzi ati serolezi nazileta we nazikuleta ku factory ko nokola mu juice tolima tosubula okola juice ogula buguzi ku musubuzi ogula buguzi ku musubuzi ne bakuletera nokula Walugembe mango juice mango juice no mutunda katala abantu ne bagula no gagawala siulid so ate yo level government kwete kwesinzo okusimba sira ndo za no value additional no bwakabaka kwe kubabo tunulira kati CBS peosa chiche yaga erage echo bamaliza lero moreso chiche mukoze mubirime mulete tulabe abantu bakolechi babaguleko nabayi bayamba bakolechi babayambe so leveno nkuru kuba emirimu ejisinga jikolebwa ku levene eyo kugatta ku muti minjiko minjiko okusinga ku leve ndala kubanga leve eri eso sojo sojo tugambe yo kulima waliwa jo kugamba taina taka no mugambe gosobola kupangisa sobola kupangisa edilio linza kubaja jjawo yalirekayo yes ngosobola buterevu eyo yo limide abasubira ni wakusangayo yes obali achika obali achika no mugira mu meeting no katinga ewano katinga fetuna eka lukaga ne square mile ndala nyinzo kudda yo nga mpeyo eka bisatu kandika kwa kasori yeka yes kasori goja mu yeke bisatu aba muitirivu aita katogenda tuna joli twalo kulira ko bukolezi no bawaye ko bawadde sente nokolachi walo na bagamba kubaka ndabye kulevezi zona zisokerwa ako mu process yo kunonya entandikwa kulira nga tusobo kunonya entandikwa okumale banga lya myaka ebiri tunajifuna naye boboli mye season 2 zokka yes. Zisobola ku entandikwa ate kulabi wasoma ne bilabi nabyo manyi tufu nyunze bali bambalira mungu omwana mu season 8 seza afu abamu bafuna milioni nkaga milioni 10 kati Kampala milioni 10 ujazifuna ddi ujazinonya ku mukono nyono sasa sajja yatugamba mu ngaja kuze myaka 3 yes. Nti abavubuka temuva mukyalo kanjaga tutunulire chechaso kanena agatako nechira chenjagala okora tujja kubasangayo yagamba nti banabana abagende bweru yes kubecho nacho chikuru nyo chikuru cyabana banji bavudde mukyalo nene gwanga ne bakora ki yabagende bweru gwanga kati abavubuka che kiri chengambye nti che chikujja mukyalo ojobo nebone mu kibuga Kugambia Buganda yona efuse aban. Nze okutuka mchale wa feda chika satu ananga tewalija. Buganda muna bugerere sawe mwobo kozechi. Otuse. E Masaka sawe mwobo kozechi. Otuse. Maybe ave chotera nzo gamba vawala. Echagwe. Nachikoze koko. Maokota. Ova Kampala. Nogene maokula. Node gomba. Yes. Musawa satu. Nechitundu. Yes. So tewali asobola gamba nti nze nva wala nnyo. Olaba naffe abava erukunjiri ne kabale nabo bafunye obutaka muno ne batandika okulunda ente zaabwe. Neffe tubongoose tuya otukoze ki? Tubongoose ewaffe wala. Bajete gambye egenda kugamba nti teri kubongoota. Kituufu. Kitegeeza nti tubeere active nga watandise. Tubadde tutunuulira ensonga zino nti okusinziira ku Ssaabasajja ebigambo byayogera yatugamba nti musigale mukyalo. Kyeki kujjayo na tugamba nti abakulembeze be yalonda. Na gamba nti njagala abantu mubasangeyo. Yes. Mubatuseeko
enkula kubana ogeze no chogera ntikati wotunya Buganda yonna tewachali kyalo kitegeza nti osobola okukolera eyo nofuka owamanyi kakati waliwo ebimu ku bintu ebisinga okutawanya abantu nokubalo the santo boli yao kati yetogera kusawa yalero gine mimo ya buli jera ligisoboka kubanti jireta ensonga yensimbi obuvujirizi obwenjawulo obujja nga buvudde wa obuvudde mu government obuvudde mu bitongole bigabi byobuyambe mu ngereze enjawulo abantu ba feino baluwawo okubutegera baluwawo okubufuna buliko obukwakulizo bungi obumu ke zecho nalicho nyanjo nanchize mu bwenti nti teri muntu ayagala kuyamba muntu atatambula kwa buli muntu alina endowooza nandi agadde nkole kino nandi agadde nko era bwe nfuna abantu 11 oli ajaze nandi agadde nzimbe nyonyi zenandi aga so issue is that abantu sente tebaziwa birowoozo oba idea baziwa kitandise kati abangi kuffe twagala tutwale endowooza government n'abavujirizi batuwese teri agenda kuwa sente ngolina ndowooza yokka tandike nimiro ze waferu we mujja kunchalirako tujafuna kadde munchalireko nategeke nimiro mbandi awo nti sebo mwami Walugembe badde njagala enimiro yo gatona bakusiga tukosenga demonstration farm abantu baje bayigirewo okira sabayita nategeka nimiro yange ne nimisa ndeta basibe ne bali mato on kati olubuyambi ne butaniko kolachi okujja kale omvubuka aliyo totulao kunonya buyambi kutambula na fayiro lero yise no lero genze mu operation wealth creation iyo nonya PDM sina bazifu PDM eja kusanga weli kwa bakugambye it is parish development model abagaba mu parish bajja kujja balabe awo okola bagambo yo tumwetaga onana chakola tusobola yes nego li Kampala mu challenge we gudde enimiro Eju Davis sagazi na yo yagala oganyule mu parish development mode oli mukuru nya mame Walugembe Lugogo yakunyonyolerwa afunya sikunyonyola omwefairo yo omukubide simu lunaku mfairo yange ngatatambula tetambula njagala sente za parish development mode tojazifu kwana bana abazigaba nabo bakimanyi nti abafere banji so bwata ndikoga mati tugenda kubalambula la babotu wala abantu kunimiro ya Walugembe mfujo batu wala kuyiyo. Nsonga wezi tandikira tena lwaziza tesi sobole. Sijia kubeda huo. Sijia kubeda huo. So. Walugia nti ampise ke kampana zye ku office. Umanyikati, lechito ugeze nsongeyo, abantu kusaidi yawe, bainzo baba bali ku brain game. Yes. Ngatuli mku nenya government yetu yambie. Bakulu Walugembe tuwade, na tuwatu yambie. Ne ingo boli yao na fe. Tunaba kutandika ku ati chetunyonyola abantu nti mumbere yo joyogerako nti ono simanya yankoze kino government yakoze kino mwemuli atabalala bakoze eki abajifuniddemu waliwo mwami aligomba alima mwanyi ne mukulime mwanyi sari meno kanjikole kuba chechozo chenalina nti nga afukiriza buchupa nengo okufukiriza buchupa ndabanga kya kisiru Ngadaba kufuiza ushuba cha kisiru. Na ye abamu yambo kumufunira ebyo mu yambo kufukirira ngamaza akasiko kujja okulinana nyanja. Si nyanja okulinana omugga. Bamu yamba lwakuba balaba nti atandisi. Obwongo bwe bulowooza nti singa nfukirira. Kiba kijja okwaninga mmo. Yes. Katoketu umulembo tudda nchali ne mukama wangu ono tutunulira ensonga y'omuntu wa bulijjo engeri gy'ayinza okukulaakulana mu nga tukozesa ate obu business obutontono tukomawo tovao